Tugerera ngebola sabbiti emuyoka Emisinde Gy'Amazaalibwa gw'omutanda egy'emyaka 68 dikwe mu Buganda era nga Ssaabasajja Kabaka yasimye asimbula Buganda bire olw'emmengo. Kati mukwetekeratekera emisinde gino ebitongole by'ebyokwerinda eby'enjawulo mu ggwanga bitudde mu lubiri emmengo teme mpenda ku buta emisinde gino bwe gigenda okuddukibwamu mu Buganda. Sinzira kwa miko mwogezi wa polisi mu Kampala n'emiliano Luko Esigire akakasizza ng'enkiiko bweziti bwe zigenda okwongera okutuula beﬁtting ez'enjawulo zigenda sigala nga zigenda mu maaso mpaka ku lunaku olwo lwennyini okukakasizza ddala nti buli kimu kitambula bulungi nga tewali omuntu yenna afuna buzibu lunaku olwo lwennyini. Afanda w'Esigire wano wakubiriza abantu ba Kabaka bonna mu Buganda okwekengera ebikolwa eby'obutujju wamu n'okwewala okukola effujjo lyonna n'obutaleeta byabufuzi ne bava ku mulamwa. Ebyo byomukimanyi bulungi tutuna okubyekengera nga bannayuganda era nga security tetuyinza kwebuusa maaso obutabyogerako ebikolwa ebyokuleeta obuvuyo ne tuva ku mulamwa tuzze kudduka Amazaalibwa ga Kabaka ate abalala bakifuula nti bano ne babisama ebyobufuzi. Waneera akakasizza Buganda nga bwe bagenda okuweebwa obukuumi obw'enjawulo abula nga bakubiriziddwa okulaba nga batambula n'ebintu byabwe sobola okulaba nga beewala bakyala kimpadde nga n'abaana abato ennyo nabo bakubiriziddwa okulaba nga tebaleetebwa mu misinde gino. Buze n'emmotoka yo ogipakinga making sure nti wali secure tubeeramu na laputoopu amasimu tugalekaamu oba osobodde otambula n'essimu yo making sure nti eri secure nayo oba mukiri musawo ky'osobola okudduka nakyo oba ogirekereyo ddala ewaka. Deni n'okulaba nti n'okwewala okuleeta abaana abato ennyo kuba wayinza obeerawo omunyigo. RCC w'e Lubaga Anderson Bulola kwogera kwe asabye abantu bonna mu Buganda gubera enteekateeka ab'ebyokwerinda ze bataddewo omu n'obutava ku mulamwa. Aba abaddusi nabo mu ngeri y'emu nga tuteekateeka kuteekawo enteekateeka z'ebyokwerinda nabo batuyambeko nga bagoberera enteekateeka ze tutaddewo wabula ate n'okusigala ku mulamwa gw'ekinyusi ky'emisinde. Emisinde Gy'Amazaalibwa gw'omutanda gyakuddikibwa ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi guno nga gyakwetabamu abantu ba Kabaka abasoba mu 6,000. Gyakuddukibwa ku mulamwa ogw'okulwanyisa akawuka aka Mukenenya naddala abaami okusobola okutaasa abaana ab'obuwala. Karo Nakibule yabaddeyo ku Radio TV Amasukkulumu.